So ba star be baani? Ife. Ba star bakola ki? Ba star baba bayimba, bakuba rap. Bakuba rap? Eh. Baweemu ba star engeri gye bakubamu rap. Eric Pinto, nze muto mukulu, wajiba emitwe, nze muto mukulu, kologa rap, ndi mugenyi mukulu, oziba mpaka mpitalex mukulu, otiboyi atalina mululu, bawagizi nyina sikota mu kalulu, abampagira emikono waggulu, abatampagira ekiboko ku magulu, abampagira emikono waggulu, abatampagira ekiboko ku magulu. Sebo, essaawa zino obagambye nti ozze? Mbagambe nti nzize. Baani b'ogamba abo abali mu industry bolabalaba bayimbayimba naye nga bali muzannyo? Bafefe Busi. Hey, omuleetedde rap kyogamba? No, Fefe Busi naye nga nfunayo akayimba nga muyimba. Ng'omuyimba? Eh. Osobola omubatolinga? Sisobola, naye njaleeta, njawandiika. Mbadde naye nti muleete omukube. Bayimbi kyabo bwotunulira beweegomba fe Pinto bogamba ndi star naye naabo bakabi? Ndi star na Fefe Busi wakabi. Kayimba kiko okuba akake? Akake? Komanyi. Gamba cwi, gamba bugambi cwi, twakatandika butandisa okukyogera awe cwi, gamba bugambi cwi, anyumirwa luga awanika omukono we cwi, nawazimba ngeyafudde amazzi anti kibye gasudde kyenayagaliza embazira basimanyi Makerere sirinyanga kasozi, no diploma no degree, just ndi mukozi, mbadde waggulu okuva nga sinalinnya ku nyonyi, sayina alamu naye twazukiranga ku nyonyi, ensi yampa kafumito nenjiwahaaga, wetwegatta wetuti sajja mupulaaga, anyway nyina kyenkoza at least Chameleone yemutuukako direct, Bebe kulampagira nina mutrust ewa Bobi ni family, nze siri gamba cwi, gamba gwe gamba cwi, twakatandika butandisa okukyogera awe cwi, gamba bugambi cwi, anyumira pulo pulo pulo. Pulo pulo pulo. Agent akulukuta omumanyi? Simumanyi. Ah, Fresh Kid omumanyi? Fresh Kid mumanyi. Freestar the Superstar omumanyi? Superstar? Freestar the Superstar. Eh. Omumanyi abo bonna? Felista? Eh. Felista mumanyi. Abo bonna abazze abo njagala oŋŋambire bakapiripiti omubayo bamanyi? Kapiripiti nawe buli kadde ku show mba mulaba. Kati abo njagala obagambe nti nzize, bonna abali mu liigi yaabo kuba mu myaka gye gimu, njagala obagambe nti nzize neera bakwegendereze, kyoleese kyanjawulo. Kyendeese kyanjawulo. Kyekiriwa ekirungo kibamperemu awo freestyle? Nkube eŋŋoma, nkubeyo freestyle tu tu tu. Wenkwata mic mbatuka nga ladu, kirooto kyantiisa, mbatuka nga bomu, demo kamwe amagye ga itira kapelepeti bamwambaze pampa, wenkwata mic ebyenda byemmotoka pulo. Hey, ate ng'okiseeyo mu bwangu. Yes, nkwaniriza nyali ku mukutu gwano ogwenkola video channel yaffe neŋŋazi mwebale kubanga mutufudde ba namba moja namba limoja, twongedde okuba nga tukula mpola mpola. Kati yes, kona ku mukutu gwo subscribing, ayagala kyonna kyotubuuza, enamba ya WhatsApp eri awo wansi awo. So bampita King of Analysis, CEO RP Promotion Rupi, omuyimbi era ayagala okukumanaginga, okuteramu endongo, opromoting endongo underground ne waggulu eri tutuukire butuukiriza. Ate ne muganda wange bamuyita Tamale Sam, bintu byakukola garage n'okukanika emmotoka. Yes, scroll awo gy'olaba awo garage eyitawo awo wansi, scroll yego oba otuukirira, olina Benz, olina Audi, olina BMW, zonna zonna emmotoka azikwasaganya, azikanika. So mu mbeera eno olunaku lwaleero mu kuvumbula ebitone ebyakabi ebyenjawulo akkiriza gaana tutalaze ne tuyingira Freedom City eno wansi mu ghetto gye bayita mu pala, si kyekyo gye njogedde? Eno gye bayita mu pala ewatuufu, naye mu pala eno tetuze lwakuba nti kunyumirwa apala, tuze tugunjire omwana ono, tutunulire omwana gwe bagamba yayogeza abantu obwama, akaviiri ke yasaze. Sooka balage balazi kaviiri nga tanatandika kwogera, akaviiri ke yakoze baaba kamaanyi. Wotunuulira tutandike kaviiri kano nga tonabuuza ku bantu bakayita batya? Eyo style. Bagiyita batya? Style. Style ki? Eno style ya nviiri. Bagiyita batya? Nti obeera oyinza okugamba nsaze ka marine, nsaze ka French cut, nsaze ka stamina, nsaze ka Kenzo, bakayita batyako? Ako eyo tuveeyo. Hey. Kati twambuke ku earring. Lwaki oli muwala, oli mulenzi? Nze ndi mulenzi. Amanya gwani? Tandikirawo. Pinto. Pinto, Pinto. Pinto. Ani? Eric Pinto. Eric Pinto. Erya Pinto livaawa? Erya Pinto twalifuna. Gwe walyetuuma oba muntu mulala yali kutuuma bazadde bo? Nze yalyetuuma. Gwe walyetuuma. Watunuulira ki okwetuuma Pinto mu mannya gonna? Ery'obuyimbi yenze Pinto. Etuufu Eric. Eric. Kano kaki akali mu matu eno? Abantu balageeko balabe kano. Kapini. Eric n'abaana abalenzi bateekayo pini. Baani b'olaba? Baba ba star. Hey. So ba star be baani? Ife. Ba star bakola ki? Ba star baba bayimba bakuba rap. Bakuba rap. Baweemu ba star engeri gye bakubamu rap. Eric Pinto nze muto mukulu wajiba emitwe nze muto mukulu kologa lapu ndi mugenyi mukulu oziba mpaka mpita Alex mukulu otiboyi atalina mululu bawagizi nyina sikota mu kalulu abampagira emikono waggulu abatampagira ekiboko ku magulu abampagira emikono waggulu abatampagira ekiboko ku magulu. Ssebo, kati baani abakuwagira ne baani abatakuwagira? Bonna bonna bampagira. Bonna bonna bakuwagira. Osoma? Nsoma. Kibiina ki? Ndi mu toopu. Toopu. Olina emyaka emeka Pinto? 6. 6. So abakulaba mu myaka gino gy'olina n'ebintu by'otolontoka bino obijja wa? Manyi gye mbijja. Anti njagala tegeera nange ntandike okukuba nga bw'okuba ssebo. Okukuba nga bwenkuba? Nga bw'oyiyeewo nange mbigattegatte ntandike okukanga ekyalo. Bw'oba oyagala kukanga ekyalo, ojja kifuna gwe kuba bukubi. Owandiika? Dadi yampandiikira. Gwe tolinaamu kakalaamu? Nze siina. Tukusanze star ky'ogamba aba ayambadde bw'ati nga bw'oyambadde. Kuba wenna oli mu freestyle t-shirt ino, ekigatto ky'okubye kikiri eri wakiraba, bigatto ki ebyo by'okubye Pinto? Ezo ngatto zange. Tezirina linnya, ze zino niigiina oba ze zifubu? Niigiina. Olaba ziriko n'amatu. Wana Pinto. Pinto tutunuulira ebintu bya music bino. Lwaki ofuuse star ng'abantu obakangakanga, oyagala kukanga abantu mu bwangu? Ati ndi star. Gwe tondaba. Nnyimba mmeka Pinto z'olina taata? Nnyimba nnyina 3. Mmeka Sinazirikodinga. Mmeka z'olikodinzeeko? 3. 3 ate naye tonazirikodinga. Nazirikodinga. Ani yalikodinga ennyimba ezo? Ezo twazirikodinga Buster. Buster ali mu studio ki? Buster ali ku Monster. Ku Monster wali wansi? Ku Monster awo baani b'osangasangawo ba star nga ggwe? Ba star nga nze. Nsangawo. Nsangawo. Nsangawo Sama Soldier. Nsangawo Big Papa. Nsangawo gye bali bonna. Njagala tutunuulire ba star aboolaba nti weebali kati, nti Pinto ze kati ensi ekukkiriza ekankanyiza abantu. Baani ba star b'otunuulira abali mu kkubo lyo nti ozze obalabule kati ozze beegendereze? Mmenyerayo ba star b'ogamba abeejakajaka bali mu kkubo lyo b'ogamba nti nzize. Abali abalaba kamera ne TV eno sawa zino obagambe nti ozze. Mbagambe nti nzize. Baani b'ogamba abo abali mu industry b'olabalaba bayimbayimba naye nga bali mu muzannyo? Bafefe Busi. Omuleetedde rap ky'ogamba? No Fefe Busi naye nga nfunayo akayimba nga muyimba. Ng'omuyimba? Osobola omubatolinga? Sisobola naye njaleeta. Njawandiika. Mbadde manyi nti muleete omukube. Bayimbi ki abo b'otunuulira be weegomba? Ffe Pinto b'ogamba ndi star naye n'abo baakabi. Ndi star na Fefe Busi wa kabi. Kayimba ki k'okuba akake? Akake. Komanyi. Gamba cwi, gamba bugambi cwi, twakatandika butandisi okukyogera awo cwi, gamba bugambi cwi, anyumirwa luga awanika omukono we cwi, nawazimba ngeyafudde amazzi anti kibye gasudde, kyenayagaliza embazira basimanyi Makerere sirinyanga kasozi, no diploma no degree, just ndi mukozi, mbadde waggulu okuva nga sinalinnya ku nyonyi, sayina alamu naye twazukiranga ku nyonyi, ensi yampa kafumito nenjiwahaaga, wetwegatta wetuti sajja mupulaaga, anyway nyina kyenkoza at least Chameleone yemutuukako direct, Bebe kulampagira nina mutrust ewa Bobi ni family nzo siri gamba cwi, gamba gwe gamba cwi, twakatandika butandisi okukyogera awo cwi, gamba bugambi cwi, anyumira pulo pulo pulo. Pulo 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 pulo. Njagala tutunuulire abaana b'osoma nabo bakulaba nga okuba rap, bagamba Pinto muyaaye oba star? Bagamba nti star. Owai, b'osoma nabo, abasomesa bo bagamba ki ng'ogyeko abaana? Basomesa nabo nabo bampa ekitiibwa. Sebo, gyebaleko sebo, obulamu bugamba ki? Buli bulungi. Kati mu bintu bino ebyokusoma obeera wakumeka? Nze mbeera Okulembera, osemba, obeera wakatikati? Eyo tuveeyo. Sebo Pinto, obulamu buga Pinto, njagala bannayuganda bakulaba n'abadde tebakumanyi obagambe nti nzize neera mwetegeke. Awo mu kamera bannyonnyole nti nzize era mwetegeke, obasuubize ne byolesa ebipya ebyokya. Bafefe busi. Agent omumanyi akulukuta? Ani? The Agent akulukuta omumanyi? Simumanyi. Fresh Kid omumanyi? Fresh Kid mumanyi. Freestyle the Superstar omumanyi? Superstar? Freestyle the Superstar. Eh. Omumanyi? Abo bonna. Felista. Eh. Felista mumanyi. Abo bonna abazze abo njagala oŋŋambire bakapiripiti omubayo bamanyi? Kapiripiti nawe buli kadde ku show mba mulaba. Kati abo njagala obagambe nti nzize, bonna abali mu liigi yaabo kuba mu myaka gye gimu, njagala obagambe nti nzize neera bakwegendereze, kyoleese kyanjawulo. Kyendeese kyanjawulo. Kyekiriwa ekirungo kibamperemu awo freestyle. Nkube eŋŋoma, nkube freestyle tu tu tu. Wenkwata mic mbatuka nga ladu, kirooto kyantiisa mbatuka nga bomu, demo kamwe amagye ga itira kapelepeti bamwambaze pampa, wenkwata mic ebyenda by'emotoka pulo. Hey, ate ng'ossiseeyo mu bwangu. Okay, ali ku mikutu gwekola video. Yes, bitone bipya, mwana muto mupya, bamuyita Pinto, alina talent yena. Olina video, Pinto? Nedda. Tolina video? Wetaaga kukolera video? Eh. Akufuna okumanaginga okuyamba ku talent, akufuna atya? Olina Facebook page? Olina enamba y'essimu? Ansanga waka. Obeera wa, taata? Mbeera awo wennyini. Eno Namasuba mu ppala? Eno Namasuba. Eh, ne wano bayitawo mu ppala. Eh, so enamba y'essimu teriiwo? Batunoonya bunoonya ffe ne tubaleetera Pinto. Nze njagula essimu munkubirenga. Hey! Mbagambe Oyagala simu? Gyembeera nze njagala essimu yona yona gy'oleeta, naye saagala mapensa. Nkuwe eno? Leeta. Ate onaagisobola? Nja gisobola. Gije muloko ngikuwe. Okay, ali ku mukutu gwenkola video kona kadako subscribinga Laja Police of Ann Cruise Outer Cruise exclusive. Embeera bwete wetambula, tuyiseko eno Namasuba mupala, tugunjula oba tuvumbula ebitone bipiro ebyakabi. Muvubuka muto akuba bulungi era freestyle wakabi. Tulindidde video ye egenda okusooka, ne collabo ayinza ogikola ne mukulu Alan Cruz oyo. Balabe engeri ng'oli asuulamu ngono bw'ayimba nga character ejja kuba ya Mama Brighton, tunyumirwe ekintu tukigatta awamu, kigenda kuba kyakabi. So kona kadako subscribinga, nkujjukiza nti RP Music Promotion, we are dede kwe tuli ku mukutu, we load out or we sign out.